Motoka jana amafuta. Bajja n'amafuta. Abasinga baba n'amafuta. Gwe ngate bateka mu sente. Tebalina budde bwa kuyimirira gena ku mafuta mba teteeka. Olusi petrol station weri waliwo kamera wanagiita. Bateeka mu capital balina capital. Bw'obanga olina emmotoka tova ku vidiyo eno. Bw'obanga osuubira okugula emmotoka tova ku vidiyo eno. Kati wobeera n'emmotoka ebunga ke kasubi k'oyina kitegeeza oba ozze ku zero. Era waliwo omwami omu gwe baka emmotoka mu kuziika yali ageze kuziika eyo wala busaidi z'eggomba Butambala. Kati ye kwe yalambira emmotoka ye nti emabega eryanda lyali ligatte ery'emabega lyali lyakutuka ne bookyerako akalala kaali ka 10-10. Kati abaayitawo ku meesi alaba akamotoka nga kafaanana akake kiko kennyini agenda okukebera ennamba egundi akanda nga keeko agenda okukebera ennamba nga yali UAM kati kuliko UAG agamba agenda okukebera mu ndabirwamu ng'ennamba ze ziri zennyini ezaaliko enkadde ze ziri mu ndabirwamu baziwandiikamu endulu n'ekwajja. Oli ku YouTube channel Agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Awe wa mukwano gwange olaba embwa egoba ow'ekiwempe nga gwe ow'eddiba tooyite abasiddi omusunsuzi ly'erinnya eryange Agaliwo YouTube channel kwe tuli. Olunaku olwaleero kano kayinza okuba kalalamuko olw'ensonga tekajja kubeera ku mulamwa gwe tutera okubeerako ogw'entertainment wabula kajja kubeera mu mbeera ya kubuusa yagalagaana. Bw'obanga olina emmotoka tova ku vidiyo eno. Bw'obanga osuubira okugula emmotoka tova ku vidiyo eno. Bw'obanga wagulako emmotoka naawe tova ku vidiyo eno. Bw'obanga tolina kintu kyonna kyekuusa ku mmotoka wabula nga mu maaso awo wandifuna ekirowoozo ekyenyigira mu kintu kyonna ekikwatagana n'emmotoka, nkusaba vidiyo eno gibeereko nnyo nnyini ddala kubanga omukulu gwendeese erinnya ndowooza eryokusatu bandimutuumye mamotoka ensonga ezo azitegeerera ddala anga n'omulamwa gwe tugenda okuba nga tutunako tujja kuba nga tugufuna kasooka kagende maaso okuba nga abeeyanjulira atusimbule. Amannya pitibwa Bukenya media nga nsinzidde wano kusula motors wetutundira emmotoka ng'era bwogambye nti mamotoka wano era tuli mu bondi wano wetusinzira okukola emirimu gyaffe kusula motors ekitegeeza nti nno omulimu ogwo nguyinamu experience. Mbadde mulimu guno emyaka egisukka mu 10 nga ndi mulimu guno weewaawo nagendako ne Dubai ne bitagala neera namaliriza nkomyewo mu mulimu guno. Dubai wali ogenze kutunda mmotoka? Dubai bye nali ngenzeeyo betuwembi bagamba bawakana nayo kyaŋŋambizi. Kimala mbadde nsaba omulimu gwali ogera kasalamu ogwo omulimu gw'amaanyi nyola osuna beni yagireeta ku stage gundi yajimbira n'akayimba kayibanda yakaleetongozebwe ne ku mikolo tubeeyo tokyafuwaza shoya. So omukulu gwenze naye olunaku olwaleero ensonga ze tuzze okwogerako ansonga zeekuusa ku mmotoka pozi nga tutunda bagenda wala kasooke kube mu ngeri y'akalango nti tutunda mmotoka wano kusula motors. Sula motors esangibwa wano Makinde ku Salama Road Junction opposite Africa Oil. Bw'ojja okutusanga bw'ojja okugula emmotoka tuli genuine tetuli mu bufere nga bwengenda okunnyonnyola obeera mu mmotoka. Mu mmotoka mulimu obufere bungi. In fact abantu bangi nnyo babafeze mu bizinesi ez'enjawulo naye n'ogwa emmotoka ate gwe guluma olw'ensonga batwala lumu ssente nga nnyingi oluusi. So ensonga etuleese olunaku olwaleero yakwogera ku kintu ekikwatagana n'obufere obubbi obulyake obuli mu mmotoka. Ate ffe twawangudde awaadi z'okutunda emmotoka mu Uganda. Nabalabye nakoze story eyo high school awards story eyo nagikoze by the way nakoze story. So olunaku olwaleero kye tugenda okuba nga twogerako bwe bufere obubbi obulyake obubbi bwonna obuli mu mulimu ogw'emmotoka. Si mulimu gwokka wabula n'abavuga kozi kikwatako buli ayina ki emmotoka. So nja kuwa omwaganya tube nga tugenda direct mu ekyo. Business y'emmotoka oba emmotoka gwe mulimu ng'omuntu kasata aliko okutegeeramuko myaka 10 alowooza kugula mmotoka. Omuntu ava Makerere alowooza kugula mmotoka. Omuntu niwaweza emyaka 7 agamba oba naafunamu ku chance yafunayo kasente nange neevugemuko
kati eno video buli muntu ekukwatako pozinga gwe bakuloga nga nawe weekakasa nti nno gwe wasiraana tolina ssuubi tolina nadde ebijja bya nnyoko be bya kitaawo by'osobola okugamba nti kantunde ngule ku Motoka gwe niwe otambula n'ogenda naye buli muntu yenna mu Uganda ng'otegeera eno video ekukwatako. Tusimbule kati bwemba ngenda ku byangu yantandikire kunze nganguze Motoka yange bwemba nga maze okugula emmotoka yange nga ngitadde ku kubo ntandise okweyagala emmotoka yange envaako etya nga gitutte simumanyi simulinaako Luganda simulinaako ki ebadde eyange nebe saawa ezo nga ninawo bbanga ekyo kituukawo kitya era kisoboka kitya ekintu ekyo kisoboka abanyinza nti okubbibwako emmotoka ekintu ekyo kisoboka nga toguze mu bondi ng'oguze ku muntu kinnoomwe yebbali kisobokera ddala era nkuutira abantu nti abantu bemugulako emmotoka eyo nga beeyo bbali nga toguze mu making sure nti gwogulako omumanyi oba making sure nti ogenda tuukiriza bino ebimu ku byengenda okwogera niye otabituukiriza ojja kugula empewo so buli wogula emmotoka mu bondi niweetaba nti bondi yaffe wabula ene bondi nga eyina address obeera safe kubanga niwe bikutagalako woddukira oba omanyiiwo naye buli wogula emmotoka eyo mu bbalibbali simigu bandeetedde emmotoka nga booguzeeko tebalina address kyangu nnyo okufumbya noddayo n'osinziira buto anti omanya ntibiba biwedde ofumbya oba oli ku nkomerero tegedde bulungi olwo biba biwedde toyinza gamba nti ate ofumbiza ate bannyongereyo nekkali ago guba mululu oba n'obutamatira ne buli woogula emmotoka mu bondi niyo biba bitagaddemu osobola ogendako ku poliisi oba okukomawo mu bondi eyo nobagamba nti emmotoka gye mwanguza waliwo ya claiminze nti ye era bagisise erina ku poliisi okitegedde bulungi era ono owa bondi yennyini agamba tekisoboka nze katutandikire awo kati nga tetunadda wali ku bondi tutandikire wano emmotoka gye siguze mu bondi nga njiguze buguzi wonne wante wali random enzibibwako etya kati kankubuulire ku bumu ku bukodyo buli bungi bulinga bubiri busatu ne kakuwa akasooka kalingawo oluli emabega nga tukyakozesa kaadi eza green kaadi enkadde ezitali zino enjeru nga omuntu ajja n'akuguza emmotoka ne wayita ennaku bbiri lumu abantu omulala najja n'akireyiminga timmotoka eyo yange olina gimwadde kujooza oba olina gimupangisiza oba olina gimwazise n'agitunda naye ng'akuwadde ne kaadi eyo gyakuwerangako jjukira ne ku nassa zaalinga zifuluma nga oluusi kizibu okukizuula nti eno ekaadi entuufu nga tosoose genda nti oba overifyinge mu URA ffe twakebezanga maaso nga tuzira tugambye eno ntuufu kumbe oli mugezi yagikoze nga yakunassa bwe kiringa buli kimu eri complete kati n'oli ajja naye najja era kyekimu ku kiraga nti emmotoka ajja claimingako yiye ng'alina endagaano kuyagigulira ne kaadi agiyina gwe oguze emmotoka ku muntu gw'otamanyi ne kaadi oluusi agikuwadde naye nga fake kati omuzannyo ogwo gwalingamu ne poliisi si poliisi yonna mu Uganda wabula abamu abeerimbuka abaagala ez'amangu mu poliisi mwebali mulimu abatuufu naye nabali empulunguse tezikola ki tezibulamu wenjogerera nti lwaki kyalingamu ne poliisi nga emmotoka we bamala ogisika nedda ku poliisi temmala nnaku ziwera 2 naku mmeka nga bagiddizaani ya complainings emmotoka ng'ono afiiriddwa so obufere obwo butunyigirizamu ffe nga abasuubuzi b'emmotoka tekisinga kubeera muffe abasuubuzi b'emmotoka kati wobeera n'emmotoka ebunga ke kasubi k'oyina kitegeeza oba ozze ku 0 naye ng'essaawa zino kyatereeramukko newankubadde era kikyalimu ekyo gambe kikola nnyo mu kaadi enkadde kati ate waliwo n'obubbi buno obulala era bwo bukyaliwo nga omuntu agenda nabba emmotoka yo ng'eno oba eno gye tuliko pulimo olumala ogibba n'agenda ebwayise mu batemi ng'akolagana n'abatemi n'afuna ennamba
ye motoka nafuna omuntu eyatema pulimo amaze okubba eno kati nafuna eyatema pulimo yennyini omwaka gwennyini nafuna ebigikwatako byonna omuli chassis muli namba yaayo yengeni namba newaba tagifunye nga afunye chassis namba ne namba plate y'emmotoka kitegeeza nti nno bino byafunye bwayise agenda bissa ku mmotoka jabbye emmotoka ye kuyitako nokuyitako in fact ebeeredde eri nga godde eno kunoonya tosobola kumanya nti yeeyo ngamba ekuyitako ngedde eri nga godde eno kunoonya oli bizo onoonya mmotoka yo naye nga yekuyiseeko eri ku nnamba esoma ndala ne bakuvugiramu bwe kiri esoma ndala eri eyatemebwa kitegeeza nti ne bwegenda mu URA eba ekyuka bo tebasobola kiditekitinga nti ddala emmoloka eno gyeri ekyuka bulungi nedda mu mannya gaani ng'omuntu omulala ekireeta ekyo nti no URA tekola inspection nti oba emmoloka gye tugenda okukyusa emale kujja tugirabe kooti yeeno yo kasiteeraba nti nno kyesisi namba ntuufu namba plate yeeyo ddala bategeeraganye parties ebbiri zikkaanyizza transfer forms zonna zonna zeezo bombi basayininze namba za simu zaabwe kweziri kumbe pepa wakasobola okujingirwa sina kujingirirwa eno eyagira edda gye baatema eba esobola ovaamu bulungi nnyo transfers kitegedde bulungi ne bagissa mu mannyago n'ekyuka n'ovuga ennamba emmoloka nga ndala chassis bagitema eri enkadde ne bagitema ne bagissa ku eno empya nga n'obikola chassis yeriko nkugambye ekuyita nako nenge ekuyitako yeeriwa ekuyitako yeeyiyo ninga gwe tosobola kikola kimanya era lwo omwami omu gwe baka emmotoka mu kuziika yageze kuziika eyo wala busaidi z'eggomba Butambala kati ye kwe yalambira emmotoka ye nti emabega eryanda lyali ligatte eri emabega lyali lyakutuka ne bookyerako akalala kaali ka 10 kati aba ayitawo ku meesi alaba akamotoka nga kafaanana akake kiko kenyini agenda okukebera ennamba egundi akanda nga keeko agenda okukebera ennamba nga yali UAM kati kuliko UAG agamba agenda okukebera mu ndabirwamu ng'ennamba ze ziri zennyini ezaaliko enkadde ze ziri mu ndabirwamu baziwandiikamu endulu n'ekwajja kati nono eyagirina teyatawaanakola ki kudduka olw'ensonga naye yali yasuubudde yitamanya yakebedde buli kimu nga kiri ku muzuuli egenze ku poliisi paka kati bacha tannabafuna mmoloka bagikyuse yali automatic eyali ya manual ne bagifuula automatic kitegedde bulungi kati oluusi guba na mukisa oyinza obutabawona kati ye style osobola obutabawona guba mukisa n'ogamba nti nno nguze ku bonding eno ne bajja ne bagicomplainingako nti si ntuufu bajja kumpaamu endala kubanga ffe wano tukikola bondi eno kuuma erinnya ne tugamba nti kati ate ffe oli client aze wa buseete butono aze gula moloka ya $8,000,000 kati wa bondi asobola omugamba nti egireete katukuweemu eno okukuuma erinnya ye n'atandika okugoba kubiri kubanga wa bondi yaba yagigula nkati bw'ogisanga eyo mu bayaaye beeyo oba ogenze wagulako tomumanyi so kati kali akaguli akasoose ke nagambye akagulina enkadde eyakiragala obubbi obwo we buli ennyo era emabegaawo nakolako ku vidiyo ng'omwami Mukasa bamubbye emmotoka nakolako ku vidiyo ne bankangakanga awo amatiisatiisaamuko naye nga bye nayogeraga egaali amazima kubanga mulimu ogwo nguluddemu ogw'okutunda emmotoka nguluddemu mbitegeera bamuleetera emmotoka ye nga Sienta ne bamuguza $14,500 n'abawaako oba 10 yabawaako 14,500 ne bamuguza 18,17 awo neerabiddemu kati essaawa zino tugamba nti leeta emmotoka ogitadde wano tumala emiwendo nti ya $2,000,000 ne tukuwako $5,000,000 oba 10 nti genda oleete ebiwandiiko ebikwata ku ki emmotoka eno emmotoka weebeera nga eri mannya go gwagireese tusobola n'okulekayo $3,000,000
tukwe 15 nosigala ngo banjayo milioni nga 3 nti genda oleete ebiwandiiko tumalirize ne tuwandiika nti otuguzize emmotoka milioni 18 tukuwaddeko 15 ng'oleeta transfer nga tukuwa balance naye bw'obaga teri mannyago kitegeeza waliwo akutumye emmotoka eyo kola ki kugitunda era kyetukola tetukuwa seerega tetumaze kebera mu system ne tukubira omuntu eri manya geerimu kiba tekiggwa obanga buloka bwe kiri oyinza okubanga bagikuwadde gikola ki joza ekintu kyali kituuseeko ne waawo omukoze emmotoka bwe kiri oli n'agimupangisa oli naba nga amuwamuko nti ovugamu n'afuna olugendo ng'olwa mu Amerika oli najja n'atunda emmotoka n'agula tiketi n'agenda n'amulagirira nti wegenda kusula moto ze emmotoka yo weeri nze nabuuse dda ng'anoonyezeza tiketi zibuze kati emisango ne gikwajja eno ng'oli yagenze nga yamulagirira kubanga edda tewaliwo ttwaka kati saa zino omuntu ayinza ottwakinga emmotoka ye n'amanya nti eriwa naye edda tewalingawo ttwaka kitegeeza nti nno ono nannyiniyo yakolagananga n'ono oluusi nti era bakikolanga nti genda ogitunde ondagirire w'ogitunze nze nja ginona bwekyalinga nga no polisi naye webayambyeko kiggusa amangu ne bamanya nti babyayo emiliyoni zaabwe 7 ne bagabana ezo parties 3 ne zigabana ezo bo babakoze basinga gwalira engalo simanyi okola za mwezi kategedde bulungi bakwatagananga nannyiniyo n'afuna ono omufeereji waje nti genda okole ki ne bakola ne kalisiiti ne bakola ne kalisiiti nti nagikupangisiza ennaku z'omwezi bweziti n'amala n'agenda ku poliisi n'alipootinga nti onampangisa emmotoka naye sikyamulaba kitegeeza nnoonya mmotoka yange katono waabulawo n'amukubira essimu nti owaayi genda eri waliwe wati we nagitunze ogenda okulaba oli atuuse ne weebuuza ategeddewo atya weeri teriimu ttwaka kaali kakodyo nga parties ziri 3 ate nga nammwe mupapirira mubeera gwe mulimu gwaffe munanga okebedde kaadi ntuufu oluusi omuwaddeko sente nti genda oleete kaadi kubanga omuntu tasobola kutambula na kaadi essaawa eyo balala be bagikima so kati byakyuse era kati kufera kiba kizibu pozi mukali akakodi akokukyusa kyesisi ne namba biki n'essaawa zino si kyangu okukufera kubanga tugamba nti gwe teri mannyago ze sikubuuza nti ani nannyini mmotoka nkebera mu system mu URA system eraga details zonna zonna ezikwata ku mmotoka eyo oteeka mu buteesi namba ya mmotoka neereeta details zonna kati nze nenzijako ennamba y'essimu nensooka nendaba bikwatagana bina ebirala kyesisi yingini biki kati awo nemukubira waliwo emmotoka eri wano bali mu kujenguza ogibanjako oba okimanyiiko nagitunda dda nti wagitunda ogibanjako nti anti wali obugayavu bw'abantu wakati woŋŋamba nti nno emmotoka waliwo azogiguza ate waliwo gwe tukubidde nyini agamba nagitunda awo tujja tutuukawo era akabuuzo ako kanzijukize maaso awo kati wemala okukubira ono n'agamba nti nagitunda sigibanja tonatugiramu empapula tukuyita kujjamu mpapula tesiina buzibu nakyo kati okujjamu empapula okufulumya transfers mu system transfers zifulumira wali ku system zifuluma ono yennyini n'azisayininga kalina wasayininga n'atuwa n'akafaananyi aka national ID ye sayidi zonna nazo n'azisayiningako n'aziwa ono gwe tuba abannannyiniyo essaawa eyo nga yagigula nti yagikyusa n'azireeta kati awo n'osasula empapula ezo mu lunaku lumu yawo njebazaamu si luna lunaku osobola ogitwalayo essaawa 6 ku mwende eba ofunye message ku email yo nti emmotoka ekyusa eri mannyago kati tudde kabuuzo kali kijja kitya omuntu okuleetera emmotoka wano bakasitoma baffe bakyali mu nkola eri ey'edda eya kaadi eza green nti omuntu wamala ogula emmotoka ayagala kaadi esaaka kati kaadi wensobola ojjagalira kukakasa ddala ono yamalayo kubanga amalayo gwe bagiwa bw'oleeta emmotoka n'ojja ne kaadi mmanya wamalayo nadde teri mannyago kyekisooka nti wamalayo naye nga terina nnyo makulu kaadi
essaawa zino moloka zennyina zonna tekuliko moloka gyennyinako kaadi nti yeeno niwe njagala ogifulumya ziba ddakiika 2 ne bagifulumiza ali mu ofiisi ne bagipulintinga kasamba nga bayingira mu tiini yange ne password yange njirina ne tuprintinga kitegeeza ti omuntu anyone can print any card anytime kitegeeza gwoba toli mu buufu basobola okubbira ku kaadi ne bakuwa kaadi gwe nolowooza nti no buli kimu n'otawakkala kumbe emmotoka ekikulu byonna byonna kudda mu mannya go ekitegeeza kaadi nayo basobola okubbirako kati ng'ovudde ku kiri kyobadde ogamba ekya green card eri eyabasumbuwa essaawa zino neno omuntu asobola ogifojalinga kubanga luba lupapula just luba lupapula lweru nga bapulintinzeko bupulintinze so ekikulu mu byonna mmotoka kudda mu mannya go bakiraanti abo begambe bakiraanti baffe abajja ne bagula emmotoka n'agimalayo ne batazigula ku feka yikasaafuna kaadi nga yeesuulirayo gwa naggamba yaba alowooza nti yamala kumbe tannabako wabadde moloka etusoma mu mannya ge ovuga emmoloka etaliiyo nadde wagigula nitebayiyo eba yooli manya mwesoma nga teri mannya go so olina okufuba okulaba nga emmotoka ekyuka nedda mu mannya go kitwala olunaku olwo eba emaze okukyuka munooba tofunye kaadi ekuyamba nti wamalayo nekyuse emmotoka ogisse mu mannya go ogenda bugenzi wali n'oprintinga n'ofulumya kaadi ng'eri mu mannya go so bakirayo nti bamanyi okwesuulirayo gwa naggamba n'agamba nagigula ne kaadi nagifuna nyina omuzungu gwe naguza emmotoka paka kati yagana ogijja mu mannya gange ate kati omuzungu talina tiini yawa yafuna kaadi teyeegendera yoyo yekkale alina excuse niye gwe munnayuganda alina national id ya uganda okufuna tiini kitwala twaze dakiika 5 okubanga tukufulidde tiini namba yo oba batya kusasula misolo simanyi ate ng'eggwanga okubeerawo lyonna lyonna olina osasula omusolo ekyo mateeka mu mbeera yonna eggwanga okuyimirirawo olina osasula omusolo naye ate byo ebyobugagga byo moloka okubeera mu mannya go kyekyobugagga kyo nti newoba ofudde balooya bagenda bugenzi oba mukyalawo oba baawo bagenda na looya ne bakebera tiini namba yo erimu bya bugagga ki kitegeeza osobola okulikavalinga ebyobugagga ebyo olaba ennaku zino abantu bali mu mataka mu ntalo z'amataka omuntu akeera bukeezi n'atandika okunoonya n'agamba n'agwa ku kaapa mu nnyumba agenda tamanyi nataka giriri n'atwalayo buloko namba kakana nga bamusomedde ettaka nga liri mannya g'omugenzi yakola ki eyafa notandikirawo okunoonya basavaya batandika okunoonya ettaka eryo liri luddawa olwo osimbudde kategedde so biyamba muteeke properties zammwe mu mannya gammwe temutya byakuwa misolo oba oyagala oba toyagala ojja kuwa omusolo pozi nga oli mwavu niyo omuntu omufunyi era olina okuddiza ku ggwanga lyo si uganda yokka ensi ezisinga zonna ziwa omusolo kati ate wadde wali ku bondi wadde oyogera ku bubbi watandikidde ku bondi nosooka ogivaako nodda eno nzibibwa ntya emmotoka yange ng'obubbi bufubutukidde ddala mu bondi oba bondi ki oba bondi ki nzibibwa ntya emmotoka naye ng'obubbi obwo busibuse mu bondi wonnyini kiba kizibu mukko nti waguze emmotoka mu bondi nosanga nga yabicupuli ekisooka nti ffe abasuubuzi b'emmotoka ffe tusinga okwagala okuprotectinga capital yaffe nze emmotoka bwejja nginoonyerezaako buli kimu okumakinga sure nti emmotoka eri mu mikono mituufu kuba oba otya kasenteko nkutte miliyoni zange 10 nsuubudde emmotoka siyinza kumala gasuubula mmotoka etavaamu mpapula etakyuka sisobola era kasanda banga birimu okutagala odda bbali okumanya ffe twegendereza nnyo kyobalaba nagambye nti nosuubula mu bondi n'emmotoka eriko caveat era tetugigula tumala kwekenneenya caveat eno lwaki yagendako kubanga tubikebera mu sisitimu ekulaga guluba ogissa mu sisitimu caveat yesooka n'ogamba ono nti tebiggwa caveat eno ginnyonnyoleko totugobereganye n'abasajja totwawukanye na ssente zaffe kubanga omuntu era abantu bakiguddemu ekintu ekyo kino mukwano gwange infact yagigula naye okuba yali agala gula moloka oba yali agula miliyoni 3 yaligula kiprogress miliyoni 3 ne mugambe emmotoka eyo namukeberera mu system yaga bampa kaadi nogamba ebyo byaggwawo
yanneebuuzaako era yasigala ku kiri kyobaddoga ekyakkaadi yanneebuuzaako ne muyamba nenkebera mu system ne moloka erina caveat nemugamba moloka erina caveat wagisasuddeko $1.5 someba kubanja mu kitundu moloka yassa gwalabye bya layisi golowooza omaze olina ovuga mu moloka yali tawulira nga tekikkirizika ayo yali erapsete nga ziri mu ezo $1.4 progress zaggwako ate we bankadde bayammeka fe tetukyazisubula nawano era tonkubira essimu nongamba nti oyagala progress oba oyagala moloka ya $3 ku kawansi tonkubira essimu nonsaba moloka ya $4 moloka ya $4 eyamba nnyo omusajja nga wawasa omukazi ng'omukazi oyo alinayo amampaati kati bw'ogisawako omukazi oyo atawakkala nayagala bannange nfumbidde omusajja ow'emmotoka omala kufa omukazi n'alyoka amanya nti nabadde bamwebakirako bwerere ebbanga lyonna jjukira omusajja bw'afa omukazi agamba nti waye kanti wali emmotoka eno ngitunde mbereko n'akayumba kengula eyo akataka kuba akayumba kengula nsetulingemu n'abaana bange omusajja alese emmotoka kumbe bw'ojja mu katale we bagamba nti emmotoka omusajja gye yaleka ya $2,700,000 ya $2,700,000 mulala kwa $2,200 n'okwata ku buto n'ogawa omusajja yakulekera ekyobugagga awaka kumbe n'okubamu akafaananyi engeri gy'abadde akusulako ebbanga lyonna ery'emyaka 2 n'ogaba omusajja ebbanga lyonna n'owuliraga n'amalala oyagala genda ogafukire nje mmotoka bakubamu $2,700,000 tezirina puloti mu Uganda zizigula kitegedde bulungi so kati mmotoka weebeerako caveat tulina okumakinga sure nti gwe olina okuba okutulaga nti no caveat eyo kweri nennamalayo oba caveat ya banka bwenti era ffe ne tukolagana ne banka eyo kisoboka yinza okutwalamu ka process okuvaako ffe tuba tusobola okukubira banka eyo obundi tugenda ne tuverifyinga nti caveat kweri naye tetukyabanja oba ne tugamba leeta cover letter n'ogenda n'ogireeta okuva mu banka eyo awo ne tugenda maaso ne process eyokukola ki okugulana ne kugenda mu maaso naye nga ffe kizibu nnyo okutufera kizibu nnyo nga ffe kyovala ba gavumenti ffe tunoonyereza paka ku kisembayo ne tunoonyereza ssente ziriko ez'ebipapula ne tunoonyereza multiplex caveat weebeerako tetugula ne tukubira omuntu ali mmanya era neweewakana tino nga wagiwadde omuntu ajja agireete n'ogamba tino lwaki mwaguze ku ono nga teri mmanya ge ffe wali mu database oba call data baba balaga nti nonze nakukubirako gwe essimu gw'amannya mweri kubanga ngamba kubanga poliisi eyinza okugamba lwaki wagula emmotoka nga teri mmanya goono nti nakubira amannya mweri bwe bagenda ne bakebera nga ddala nakukubira kati gwe weegaana otya mbu saagimuguza kubanga wenkuwa ku simu nga teriiko era sigula nkugamba tulindeddeko mulimu ensimu ezitaliiko kumbi nga bafere agisetinze ogitute mu katale ye n'agijjako ayagala gukubya gwe gugguke ng'essimu teriiko agizzeeko oluvannyuma sigigula nga teyiise niwaba tekutte era sibikola tebiggwa niwaba takutte era tebiggwa okategedde oyo ali mu sisitimu ayina okwogera naŋŋamba nti sigiinaako buzibu sigibanja oba nze musindisa agitunde biba tebiggwa webanga kweri wakiri oleeta endagaano okuwagulira nimanya nti nno neesigamika nessimu teriiko kakasizza nti gwe wagula ne kaadi ogirina so ffe ebiseera ebisinga kizibu nnyo okukufera ng'oguze mu bondi kubanga ffe tuba tusinga okwagala sente zaffe nzibu yonna guleeta alina mpapula gwe bwonna ajja okukomplaininga era omuswiba gujja kukomawo ewange kitegeeza nti kapito wange akola ki aba ayisaawo kuba ye poliisi ejja n'egisika so bwe kiri so mbagamba nti mugule nnyo emmotoka mu zibondi mu bantu abalina address oba tuguze ku ffe gula ku muntu alina address ng'oluusi alina license emukkiriza otunda emmotoka kati bwe kituuka ku byempapula ng'ogyeko ebyo byonnyonnyodde waliwo engeri endala omuntu gye basobola omubbamu nga bakozeseza paperwork ne bamukola okakana ng'ebadde emmotoka ye tekyali mmotoka ye waliwo engeri endala yonna eya paperwork mwe basobola okubbira omuntu emmotoka waliwo kye bayita first transfer naye ekyo tekitera nnyo kubaawo
paperwork kizibu pozi waliwo omuntu okubanga essimu terikola abakola kibayita forced transfer nogenda mu birimo genda mu kooti birimo okulanga mu mawulire abantu jukira abantu bangi tebalanga mawulire nogenda mu kooti nolayira nokimanyi no olanga mawulire saa zino ng'olina kyoyisaawo oba ofumbiza abantu bakyasomera ddala mawulire yoyo tekinologi essimu zamalawo buli kimu okimanyi no ng'olina akantu kokoyisaawo tugeze saa zino n'omukazi nga mufu kati kageme ng'ono ajagala muwasa ningamba nti kanange mawulire nti nanyini mukazi oyo vaayo nga sinnaba mukola ki muwasa wallahi nakuwasizza ddaga nga terya complain nze nakola dde kubanga teryabiraba ate nkussa mu gali amawulire agatalabwalabwa naye bakuteekamu akabatekere babega mutu notbox nze Bukenya media nze nanga nti oba olina akakwate ku mukazi oyo ono nakaka bamuyitandi yerukiya bwoba olina akakwate ku lukiya ono tumaze okukkaanya ebyange naye ŋŋenda muwasa naye oba olinamu akakwate ku ye bw'oba tozze sigala ng'osirikidde ddala oba oyitawo wiikisi bbiri nga tolabise sirikiranga ddala kyokola olina n'olanga ne wiiki ey'okubiri n'ogisaamu n'oyingira n'eyokusatu nga teryazze naye ng'ate abamwagala gye bali bayitirivu naye ate muteeke ku social media olunaku teruggwako bakuba ne baga weeyitaani nga tumulabye amulaba yasharinga tovalaba bwovuma omuntu ku social media ye abatana babbiraba ngafunye dda abamusharinga delinki eyo nga bweranga 10 tiwayi nga bufaanagana wayi nga bakuli bubi eno kiki wakoze eki social media kati yakoze eki yajjewo ebyo ebyamawulire byabwe ne tv wezitegendereza zijja kuggwako so still nga tukyali mu bubbi bw'emmotoka ogambye bondi yo tolina ngeri kizibu nnyo gw'okufiirwa ng'oguze mu bondi kizibu nnyo kati nga tuvudde ku bondi nekiri kyewagambye kati tuddeko ku bubbi bw'emmotoka obuli ebweru wa bondi n'obuli ebweru wa kiri kyewagambye nti muntu kujja buzzi n'akuguza tugendeko ku bubbi bw'emmotoka obw'ekibuli obumanyi obubbi bw'emmotoka obw'ekibuli bulungi n'ogipaakinga osanga ate ndala yeepaakinzeewo obw'ekibuli bwe butyo tunnyonnyoleko ku bubbi bw'emmotoka obw'ekibuli oli mu bbaala olaba mupiira ogenda okukomawo ng'ekifo kiwataddemu emmotoka yo mulimu pulimo n'ogamba mulimu omusajja gwe babbako akagaali yakaleka bweru wagundi wakikomera nayingira mu kikomera n'amaliza byako agenda okumonga akagaali tekaliiwo yanoonya akagaali namala neyekwatako ne munsawo ati yawunga neyekebera ne munsawo n'agamba oba kaliwa naddayo ate munda nengeri nnyini akimanyi yakalesebwa bweru ng'awunze kati ova mu bbaala nga wapaakinze naadiyayo onyimanyi ne bakubbaawo badde ogenze mu bbaala kunywa mwenge we guba gubadde mungi nga n'okutambula tokyagwako waliwo omukwano gwange gwe babbako akabokisi bana batereka mu bubokisi ati tuli mu byabubbi era nakambe kunyumiza ngatereka mu kabokisi ke wansi w'ekitanda buli wakomawo akola bukozi ati n'akakwatako n'ateekamu 2,000 n'akazaayo kati aba akomawo waka akali kulaba kasasiro alabako akabokisi n'agamba naye nyakange gyekali sizibu akange gyekali n'agamba sijja kabapi n'akakwatako nga kali empute n'agamba kansooka ntuuke mu luumu otuuka mu luumu okwatayo wakwata bwate nga bulijjo wateekayo mukono ati aba yakakutteko dda nagenda okulaba takakwatako n'akolakolamuko bwati ng'akabokisi yali akakutteko n'agamba n'amala n'akolamu bwati ng'akabokisi gyekali kumbe keekali kayiseeko ku kasasiro awo ne mmanya nti akabokisi buli wotereka mu kabokisi sente ezo ziba zizongomaze kamenya naye nga tonne bakamenya nkwegayiridde teziba zize era topulaninga n'ebyogendo zikolamu nakwata wana weyakwatanga nga nakolamuko bwati paka n'agamba nakutangira ddala alingizeeyo ng'akabokisi tekaliiyo n'amanya nti kekali keyayiseeko so nkugamba nti akabokisi ng'atereka mu kabokisi topulaninga ebyokukola
ng'okimanyi tino otereka mu kabokisi akabokisi omala kamenya nomanya nti zino zange nomanya nti sente zizo naye wanemabiga ziba zizo n'omuntu omulala gw'otamanyi waliwo yafuna ekikebe nga bikebe binene bino ebyebyuma nga yasuulamu busuuzi kumbe waliwo yajja n'abaaka engeri y'otutuli tweyakola nga onaasuulamu eno onaanyenya bunyeenya ati ne zisembera ku kituli n'ajjamu era n'akabokisi okumanya tekaba kakowekka gw'ofuna ng'akambe katwama mwana mwala gwenkunyumiza obeera n'omusajja nga musiru nga atereka mu kabokisi gano magezi ga bwereere ofuna ng'akambe n'okateeka mu booti n'obigulamu kati mpola tobinula mulundi gumu kayinza okumenyeka mpola obisumalire nobwaga obusitamu oluvannyuma n'obusibalako n'ojjamu zojjemu n'ozzaako n'okwonerera era aliwo omukazi yajja mu katale awo ekatwe nga yajja n'akabokisi kennyini bawe katerekamu nga kalimu byebiri byetaano bya mutwalo najja nako n'anoonya alina akabokisi kafaanana akalo kennyininyini n'agulako kennyininyini kano n'akabigula sente najjamu emitwalo gye nga 3 gayagala n'agassaamu n'assa mu kapya n'akola withdraw n'aliplacinga yakola replacement y'akabokisi ne withdrawing money n'adipositinga y'akatono ku akawunti empya najjako emitwalo nga 3 ono n'amuddizaawo akabokisi yanoonya akafaanana kati n'akateeka mu ssente n'akazzaayo omukulu ateekamu agamba kati mpezezza emiliyoni kumbe mulimu mitwalo 3 so okutereka mu kabokisi kibi nnyo teeka ku ani obona bo bubbi teeka mu banka oba ku mobile money ojja kubala safe banka gundi emirango tero jju akati obubbi bw'ekibuli oleseewo Nadia osanzeewo Pulimo mu parking oyagala n'okudda munda eri oginoonya ate mu bbala mwobadde oba mweri noyagala otwalamu eyo naapakize kumbe naye asanzeewo space nga njereere n'ateekawo eyiye bayanudde dda so obubbi obwo bubeerawo nti ebisumuluzo bino abantu basobola obiforginga naggula emmotoka nakuba serefu n'agenda ni kati engeri nnyingi nnyo ey'okuprotectingamu emmoloka mulimu buswitch bwe tuyita buswitch nga bw'ogikuba teyaka ako ka mitwalo ng'etaano gyokka naye ako kakuyamba nnyo ng'omubbi azze okubba amakya ng'omubbi azze okubba tamanyi kyakola abulamuko ku experience kitegeezaako nako tekayamba nnyo kubanga omuntu ajja kujja agirabe bo balina bamanya nti neeno switch egaana n'emmotoka eno okwaka eyita wano neggukira wano bonga basala mu motoka nga bakutula bukutuzi wayeezo ng'emmotoka wali ekuba kitegeeza system baba bagisse the only ekintu ky'oyinza okukola mu oluzungu sirimanya ate to protect your car by putting there tracker yo tebasobola kumanyawo ogitadde kizibu siba kizibu kubanga teri mubbi ajja n'agamba ati mboka eno mulimu tracker n'agitaganjula yazze agiguddewo n'ekibuli kye akubye serefu eyase aba yaguze dda n'amafuta olusi liita 5 olusi liita 10 motoka bajja n'amafuta abasinga baba n'amafuta gwe nga tebateekamu sente tebalina budde bwakuyimirira genda ku mafuta mbu ate teekamu olusi petrol station weeri waliwo kamera wanagiyita bateekamu capital balina capital capital asooka mu bubbi bw'emmotoka bwa bulamu owokubiri bagula amafuta bw'abajja okubba ajja n'akadomola kayiwa mu mmotoka gy'agenda okubba n'amala ogibbawawo n'agisanga wali n'ayiwamu amafuta dakiika nga 2 n'ekuula n'egenda n'emmotoka eyo webeera mu turaka gwekasoosa nga eringa entaana ya yesu njereere nga wakalu ng'entaana ya yesu ng'otandika kuraninga ki motoka n'omanya nti abagibba eyiino ng'okolagana na bitongole byakwerinda nga mukwata motoka jukira motoka eyo osobola gwogizikiza nekyokola togizikiza ogizikiza nga okyali eno olwokuba oyina amaddu olabe bagitwala era bagibuukamu ne bagenda ne badduka naye oba oyagala obbakwata gwe baleke gwe kufuna babyakwerinda mugirondole weeri batracking malondole weeri mukube mu maaso bagiteege bwe bagitema tesobola era omanya weeri nti yiino
gusawe yo osobola ogirondoola weeri kubanga baba bakagitwala kitegeeza naawe osobola ogimanya nti yine emuvinga oba yino eri mu kifo kimu wekiti n'ogiraba bw'olaba nti eri mu kumuvinga aba byokwerinda bakuba amasimu ne bakolagana ne poliisi ezeeyo ne bagikwata. Ezegeeza emmotoka baba bakagirya n'omanya kyangu nnyo okujja mateeka oba olina ogifuna ne baba bagibbye leero n'enkeera oba osobola mangu ogifuna kubanga ono yagibbye tamanya nti mulimu ttulaka okubuuka kuba kwa luvannyuma nnyo ng'alaba ezikidde ng'alaba kuba tegenda n'amanya nti bano baagala kunkola ki naye bisiru byagala kunkwata. The only way to protect your vehicle kuinsatingamu ka truck ako ka sente ntono nya 2.53 kisinziira gwofunye ogusimu n'abana ababiroole kati baayiga abibiroolawo omuntu nakasuka luutu nnene oli n'alima munembwe emmotoka yafudde kumbe eri mu kutambula baagiraba nakubya kati ogitwala weeya ng'otuuse wala ogamba yafudde ate ndaba otambula oli gindi oli nagamba nti alina amayembe olonagamuga balinnyala twaka nze ndi mulogo naye nga yakozeseza byazina amayembe gakulaba gayinza n'okutuga naye ng'alina twaka abafuuso bonna batekamu zitwaka ezo protecting obugagga bwabwe. Ababoda be bagambanga mbundo oyo piki yerimu yagisaamu akati bwagikuwa mubwoshuka tugeze emakide n'ogenda ewaddaka akumanya mbwoshuseewo bwe busiru bwabwe abatasoma abo bodaboda zonna ziri ku looni zonna ziri mu twaka kubanga owa looni bano abalooni ababbanka bakuyongerezaako ssente ne bagulira emmotoka batekamu twaka ne batekamu twaka ne caveat tegeza tosobola gitunda baba baziraba saawa yonna owayo oyagala tunda ki kino bw'omalira emyezi 2 nga tosasudde ng'ezikira gayibanga gali amasimu genda bennaku zino gano agakupa oyakako lwosasudde lwoyaka ebintu byakyuse essimu oba ku ssimu ogenda okulaba nga bagamba tejali akyasobola kukubira tokobadde okyalaba ka vidiyo ko ku YouTube ate n'obuvidiyo bujjamu obulango nga teri abuyisi olaba oli ku TikTok olaba okulaba akalango kazi anti oli ku ssimu mpole oli ku ssimu mpole tumuyina wano abaala ba TikTok agenda okulaba obulango obuzze aga ebintu ebyewo kati ekitegeeza omuntu engeri yokka ey'okuwona obubbi obw'ekibuli kuteeka mu twaka wewokka ate bano abalina ate bano waliwo abo ababbi ababbira ku gundi abatera okubba mu ngeri bateekayo omuwala n'akuyimiriza mumutwaleko biki then ne bakuba kalifomu andooza ate obubbi wali obuwuddeko biri nnyo mu bodaboda waliwo era mukwano gwange gwe babbako bodaboda akawala kajja kati ne kateeka essimu loud speaker nga kakubira boyfriend wintu n'akatwala wa boyfriend tiyenfunye bodaboda abeerawo oli nagamba kakati ngulira yaawo ku chips zijje nazo nawe sina sente zenyina za bodaboda ti zigulemu chips nze utuuka wano ngenda kusasula bodaboda nti kale erina mu loud speaker basika wa bodaboda avuga eriyo wa bodaboda munenga akyama nga bagula chips nga beeyongerayo we baakyama nti bawete bali babawe oli omuwala agenda no ne ssente ate bano balala be bajja abagitwala embadiye oli akukwata embadiye toyinza kudda ngulu kalanga pipiki bagikoze ki ne pipiki ewebeera mu twaka era kyangu nnyo gifuna kubanga noona agibba oluusi tamanya nnyo twaka kale twaka mu pipiki nyangu nnyo kusensinga nti yaawano eri wano kubanga pipiki ntono n'emmotoka nnini tosobola kumanya ndi bagitadde wano nga tolabawo tegeera ate nda kizibu nnyo okumanya nti eno eri mu twaka oli akola firimu z'amanyi yabba kumbe mwe mumanyi mugirondoola so yeyo engeri gyoyinza okunowonamu obubbi obw'ekibuli obw'amaanyi nti opakinza awo ekidduka kyo nosanga nga tekiriiwo oba osobola ogimontalinga bulungi nnyo nnyo ekitegeeza oba obubbi butono mu mamotoka obw'ekibuli butono nawulirako n'obwagundi naye nga mwebuli naye nga mwebuli si butono mwebuli era abantu bababbako emmotoka naye nga twaka kintu kikulu nnyo gissaamu
kati zenchi wadde gwaguze bagwa mu kikomera mwalimu emmotoka y'omusajja ne bagwamu ne bagulawo abayayi bakuula emmotoka wabakuba bwana buli kuba abaali bagenda Bukona kona banga so totawaana kubagoba ojja kufiira bwereere omuyayi bajja ne poliisi ne batandika okugoba nga banoonya bayayi gye bajja obeera ne twaka kyangu nnyo okubafuna totawaana gwe kubagoba nga gwe kati bubaka ki nga tusemberera okuba nga tuva wano obubaka bwowa omuntu nga tagulangako ku mmotoka yandyetaaze okufuna emmotoka bintu ki byalina okugamba nti bino byo olina okubimanya amateeka agafuga aguze emmotoka empya nga badde togulangako neyetegeka okugula buntu ki obwo bwalina okumanya obwangungu bwayinza oba nga bayisaamu amaaso naye nga bikulu mu byonna weewala ogula emmotoka eri mu kaadi enkadde emmotoka eri mu kaadi enkadde zirekere ffe ababitegeera lwangera naffe olugigula wano tugikyusa nedda mu kaadi empya bwebeera mu kaadi enkadde tojja kutegeera mangu nti eno oguze kicupuli oba oli ku muzuuli ekyokubiri nakuwadde emiterera mwolina okuyita nga ogula emmotoka gweoyinza okuba obutafuna access eyo eyingira mu system za URA weewale nnyo okugula emmotoka wabweru wa bond oba osazeewo ng'ofunyeyo omuntu ali eyo atunda emmotoka ye nga wagyegomba mukkaanyiza noonya Bukenya media oba noonya omuntu yenna omwesigwa gw'omanya ali mu bizinesi ey'emmotoka akuyambeko nga bw'onagamba nti ngenda kugula ttaka nogamba kanoonye ku ono adiringa mu by'amataka ambuulire emitendera gyempitamu nga ngula ettaka naye gwe ogamba nti nogwojja ogenda weegulire bajja kutega akazeeyi nga kali ako ttaka kalima gwe okeebuuzeko kumbe bakakuteze buzeeyi bw'e Kampala ama wano waani nti wali wa Muhamudi waludde wako emyaka nga 7 wawaawo kuva mu butaawo waawe kumba kazeeyi kagezi k'e Kampala obwana bwa Buddu kyatukoze kuno atufaako atulabirira bambi awaawe tataawe yabagabagabana waawe kumba oli kazeeyi akazeeyi akagezi bonna bonna bajja bikutega funayo omuntu gw'omanyi nti yono alina experience mu by'amataka mu by'okugula amayumba omwebuuzeeko era mugende mwenna mu nsonga eyo kubanga yamanya obukodyo bwe babbira mu mataka abantu bafoojinga bachairman LCs ab'empewo nafoojinga nannyini nafoojinga ne gojja okwebuuzaako omuzeeyi ali awo mugenda okulambula nga ali awo alima gw'okoma okwebuuza ku muzeeyi ng'olowooza emyaka gyabwesigwa gamba bali obaleka n'eri n'obaddukako anti bakuwa ne katayimu akakomawo gw'okomewo weebuuze kumba oli ku muzeeyi mufere aba LC bafere abakuleesa okugula bafere ababuloka bonna bafere sisitimu eno nanga ne sitampu bazina ez'ekyalo sabiwulirako ebyo biri ebibozi bya gundi ebya bulaka dola nayo nawulira bwebitobigondozaaliyo ebyo byonna mbimanyira obweyagala nabyo mbikuyisaamu baali bakubyeko bulaka dola naye abafere bajja kunyigira nnyo nga mbuusa abantu bwe baba bakubako bulaka dola mbimanyi nja kunoonya tolina kyoŋŋambayo mbimanyi bulungi obufere bwonna bwonna obusinga mu ggwanga mbumanyi lwakuba nti obufere tebuggwayo buli lunaku wabaawo bayiiya so niwoba ogenda gula nnyumba beerako ne gweweekwata akuyambe oleme kujja ng'omagalala bwekiba kyapa baloya munoonyereze ku ttaka onoonyereze ku LC onoonyereze ne kuki ne mu sisitimu eri kubanga mu sisitimu bajja kuwa ekyapa ate olemegenda mu sisitimu oli bweru waliwo omukyala yankubira essimu nga amaze okukola vidiyo bangi nnyo abankubira essimu ku vidiyo gye nakola ey'obufere mukyala bamubbako ennyumba awo bamuguza ennyumba ey'empewo galugaawo naye nga okwebuuza teyebuuza kimala bakozesa obukodyo bungi ne bafojalinga national aid ne bateekawo omuwala w'omukazi ng'omukazi mukulu mu yatunda muwala bwagamba maama wange ayina pulesa teeta abasawo bamugana okwogera ennyo okolagana nange ne bakuba omukazi emiliyoni 15 babeerako bamukuba 10 ndowooza 10 nti otuusa 10 ojja oyingire mu nnyumba omaleyo ng'oli mu nnyumba ogenda okubakubira essimu baleeta ebisumuluzo nga bajja kati bali babawaddeko kopi y'ebisumuluzo kopi emwemu nibagamba kase ennyumba ffe tumanyi weeri tugende kwero sife tugende tweyingirire emmoloka okuba ekisumuluzo nga kyali kinyodde otagamba ekisumuluzo nga kyali kinyodde
ateke mwanyu anyolega chali nyola nga kyekiva nyola nga kyakalubya bitya banna ngate nolambula balambula buli kimu nga naero si yakola ki nga naero si yakolagana nayo buli kimu nolabira n'ekyapa akiverifyinga nga kituufu ninga bamukubye ninga ate oyo ayino sesema olw'ensonga nti kyali mu mannyage bakiverifyinga nga kituufu ayino sesema nalirizinga ennyumba eyo kati yagamba mu nnyumba teyali yange niinio asirika amanya omukazi mukulu nno myaka ali mu nkaaga alina kyalina luzira essaawa zino obubaka bw'obusembayo nga tuva wano so tubale tukyali nti no gula mu bondi emmotoka bw'oba tosobodde gula mu bondi funayo munno nti waliwo gwe bayita seetamu amanye ebimmotoka kamuyita agenda nnyambeko ngangula abeerewo byonna aba amanye ekyokukola kubanga sisimu agimanya agiruddemu negwova eno mbogula buguzi mmoloka mwandiisa endagaano olya kwali ne kaadi totegedde aguziza eri mmanyage kitegedde bulungi akuguziza ti yennannyini niye eri mmanyage oba emmoloka eyo kuliko kavyeti ejja bweti nakyo kankinyonyola abantu nti omuntu agenda mu bbanka neyewola ssente agula emmotoka emmotoka eyo ne bateekamu traka banka yeteekamu twaka neteekako ne caveat buli ogenda mu system oti caveat babanga bataddeko envumbo olulimi olw'oluganda bwekiri nti waliwo byoba tosobola kukola nga kweri okuli okutunda okukyusa okola transfer ed'emmannya amalala oba okuddamu okwewolerako bwekiri tosobola kuddamu kwewolerako tosobola gitunda tosobola gikyusa gikola transfer tolina ddembe so kati gwoba oguliddeeyo nga tolina kyomanyi osobola ogula emmotoka erina caveat kyabulabe nnyo nze nagenda mu banka zimanyi waliwo ne microfinance ezigamba leetako 25% fe tukumalireyo kitegeeza nti banka esasuddeko 75 zino zikalooni ezo zetuwulira ze baga kalooni ezo bataddeko caveat yaabwe tugogaye bayabukadde 10 gwe n'oleeta bubiri kitundu banka n'esasula 7 kitundu kati gwe n'osasutandika okusasula neweerigana ebbanka kati olaba banka amabanja gakuli mu bulako nga n'owoyasama bagalengera gwe n'ogamba kantunde kati bw'oguza omuyungwe atamanyi kunoonyereza mmotoka ya miliyoni 10 niwakuwako 7 gwoba okamazi ono yabaddusa kubanga ate toba wateekayo na 2 kitundu kati ono agenda okwagala okweddiza emmotoka nga te banka egibanjako 12 namugasokoletakuwa n'akantu kano tulabe engeri gyetukkiriyali oba ofiiriddwa luganda kakudyako okategedde so olina ogula kavieti erabisa oba owedde buggu oba owedde oguze emmotoka eriko kavieti tomanyi biki bikwatako ku kavieti nokimanyi ekyo kyekintu ekizibu ekyokutegera anti ekireeta ekyo kwe kugigula ku muntu mukwano gwo olwokuba mukwano gwo olwokuba waliwo abukuleetedde yagenda Dubai yagenza abuwase agwambadde ngoba ofiirwa so oba tofunye muntu Bukenya media kuyambe jankuswa motors oba genda mu bondi yonna awo ojja kuba safe so kyekinyinza bagamba BK Motors ku TikTok kweri so ogenda ku TikTok nokebera ku BK Motors bera mukakka nze njogera ataka media ama Bukenya media then BK Motors yanjawulo kyenjogerako nkimanyi nange kuba DP kuliko kantu ka yellow BK eri mu yellow ate emmotoka eri mu red eri mu nuupu eri wa nuupu emmotoka eri mu nuupu kale tata so mukulu gwembadde naye ye Bukenya media bw'obanga munnange oyagala kugula mmotoka tonnagula oyagala kutunda n'ebigwa mu kkowe eryo ndowooza nti ebibuuzo byo bigenze maaso n'okuba nga biddibwamu bw'obanga olina ekibuuzo kyonna osobola okiwandiika mu comment ogenda gibawa lwendiddamu omufuna tujja kuddamu ebibuuzo ebyo bye muli bamutaddewo nja bimuwa kozi tulijja ate ku mulundi ogwo nga tuzze bulala nnyo ng'atubulira ku bufere bwa Black Dollar n'ebintu ebiringa ebyo n'obufere obulala wa abantu enamba y'essimu 0779 21 21 41 so woba olina ekibuuzo kyonna ekikwatagana ku by'emmotoka osobola omukulu oyo ogenda maaso n'okuba nga omukoonako ne mugenda maaso n'okuba nti amuwuliziganya so olunaku olulala nja kunoonya Resula Motors
tuli wano Kalina mu junction ya Kalenda Sula Motors ojo tusanga tuguze motoka eri genuine eri manya gaffe ate ngeja chukira wegende manyago tugaba amabanja kibanja mpola tukola bata unobo ine motoka gyotunda era mutusaganya oli aleta ne muwendala ja simu lete motoka ya milioni 10 otwale yabi otopinge 10 yap ate no leta ketane letu sigala tukubanja gwe novuganga bakola ki nga bosasula so kati bikola so tusangibwa mu junction ya Salama Road opposite na Africa Oil. So ebigambo byebyo mukwano gwange tujja kubanga Bukenya Media tudamu munonyako ku nsonga ezikwatagana n'obufere obwenjawulo mu ggwanga kuba alabika afereddwa nnyo omusajja ono. Mpulidde nnyo mu ghetto buli kimu nkimanyi. Okay, so straight away abasidi omususuzi lyerinnya eryange agaliwo ye YouTube channel kodi kyoba okola video eno gere maaso okubanga ogimpeera like Rukia yali ku kamera amajani gonna Black Beauty yagajjeewo ne tubanga tuyina birungo byerere mbeere bulungi we sign out. Kulukia ni mama. Ono munemeseza kale galawo.